Poliisi n'ekitongole kya Semwayo okufuuza ababbi b'emmotoka ejjinja kidiidi gye buvuddeko omukyala omu okuttibwa ng'ono ali mu mmotoka y'ekika kya wiishi era ng'eno abatemu baakuliita nayo. Bagenze mu ggalaji emanyiddwa nga Anama Moto ng'eno basanzeyo emmotoka bbiri eziteebezebwa okubeera enzibe okuli Prado TX ake ya Getwali nga tesangiddwako nnamba oluvannyuma lw'okuba nti zibadde ziri mu kufuuyirwa langi. Bakutte abavubuka babiri abaganyibwa okuba nti baludde nga beenyigira mu bubbi obw'emmotoka mu bitundu bya Kampala, Wakiso, Mukono n'Entebbe nga bazitunda mu disitulikiti y'Ejinja ne Iganga nga RDC w'Ejinja Eric Sakwa bw'alambulula. Abantu bano bakolagana n'ababbi abava e Kampala era e Kampala emmotoka ezibbibwa e Kampala, Entebbe, Wakiso, Mukono zonna zonna bazireeta ne bazireeta wano mu Jinja oluusi Iganga actually Jinja ne Iganga awali emmotoka enzibe. Kale ekikwekweto ekyabaddewo kibadde kya combined force ya Apple Police n'ekitongole ekikesi kya CMI era okukakana bakuteko abantu babiri. Omu ku bakwate kitegeerekese nga ye Farouk Dula nga bakiralika abantu bayogera nabo ku masimu n'okwegayirira abasirikale. Ate nga neera ey'okwibiri nze nobe ndikola ki ndigifuuwa oba okitegeere mutimbagano okwenda basobola okuleeta ebiwandiiko bya IPSAMA bano babituufu nikyonka kye bendayi wazirata buyindi. Kiyaga Ashraf amyuka ssente wa garaje n'ategeeza nga bakwate bwe babadde abakozi mu garaje eyo naye nga tebamanyi nti babadde babbi. Garaje eno ebaddewo emyaka 3 n'omusobyo naye tetufunako buzibu ng'obwo obutulumbye lwaleero y'ensonga lwaki olwa ffenna tubadde beeraliikirivu ng'omu ku bakozi bannaffe abadde alisiivinga emmotoka enzibe ze baleeta okufuuwa langi okuzikyusa okubuzaabuza obujulizi nga tetumanyi. Abantu bawadde abavubuka amagezi okunoonya emirimu bakole mu kifo ky'okwenyigira mu bubbi. Kyensabira abale abalenzi bakole ki bafube nnyo kukola sikola ki sikola kintu kya bubbi kitegeere ndowooza babeereko ngaffe bavubuka nze mbakubira omulango okuba nga tekibaire kirungi okuba nkairi abayingizaamu endowooza eritali kiki kuba makanika nga bye tukola yebiri naye nga bano abagagga batuleetera emmotoka ate be babbi. Emmanuel Balukusa yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.